Rogo na gona agali mugwanga. Onode kasanga ati exercise yatandise era ndigasaba okutegeeza buli aine somero yenna yenna wabala bye ttiimu eyo abeerenga tagigoba akolagana nayo bulungi. Omulama gwereho gwakulabanga bategeera tulina amasomero ameka mu ggwanga olwana tutegeere galiwo agali gyesatu n'agatali. Ate essaawa yemu tutegeere ago agatali oboolyawo guidance yetubaba okubeera nga basobola okubeera nga beetereeza okusobola okusomesa abaana b'eggwanga. Kasanga Town Council omulamwa oguliwo ku kulaba nga tulwanyisa amasomero agatali mu mateeka. Exercise eno olwedde etambula era egenda mu maaso ey'okuinspecting amasomero gonna gonna okulaba galiwo agalina ebisaanyizo n'agatalina bisaanyizo. Nandisabye essomero lyonna lyonna buli muntu yenna investa agala okukola essomero. Sooka weebuuza essomero kulikola kiki weetaaga. Nina kubeera na bisaanyizo ki? Nga bwe banaagamba nti omukyala agenda mu ddwaliro okuzaala naye waba agenda okuzaala ki kyagenda nakyo? Naye n'olema kubanga omaze okutuuka mu ddwaliro ate obuuze biki ebyetaagisa okuzaala ng'otuuse ku ssaawa esembayo. Na bwe kityo okukola essomero kifuuse nti buli muntu ayagala akole bizinensi eyo. Niye ate si ya buli omu oba nga tolina busobozi oli investa atasobola kusobola ekyo. Mulema nina kapitolo miliyoni 10 ntegeere kapitolo miliyoni 10 alina kukola ki? Omuntu ayagala kutandika essomero talina kizimbe alina ebyayagala okupangisa biri awo ebizimbe ebifu biri mu mbeera mbi tebirina pulaani. Ote olina alina essomero n'agala atandike ekisulo talina lukusa mumukkiriza kutandika kisulo. Naye n'awaliriza n'aleeta ennyumba ebadde ey'emizigo ate yagala kuteeka mu dormitory yaki y'abaana. Nabwekyo nkubiriza abasomesa bonna bonna abakulu b'amasomero wamu ne badirectors baago please tubeegayiridde tusagala tugalewo essomero lyogambe mbu tuli babi. Eno warning ministries gye gikola ebbanga lyonna lyonna nyina okutuusa olwaleero omuntu akyatandika essomero nga talina license n'omubuuza onoolukusa lwa disitulikiti nga ne disitulikiti yennyini tagikola ki? Temporary permission gye bamuweba ya myezi mukaaga naye tagiyina. Omulala emyezi omukaaga gyaggwako naye ate asirise ateredde alina mumusange oba omuggale oba okola otya? Tusaba tetwagala kutaataaganya bayizi baffe abaana abaana be mutawaanya. Buli we tuggala essomero waliwo disorganization ejja mu mwana. Yeso omwana omwaka gwe ne gufa complete teri mwana gwe bakyusa ssomero ku ssomero. Ovudde mu ssomero lino leero ozze mu ddala enkya. Enetaamu oli mu lino wabula mu mwaka gumu mwana atambula mu masomero ameka? Asatu. Lyagenda libaggala lyagenda libaggala. So wadde tuba tetutuuse wuwo nsaba kitwale nti kya buvunaanyizibwa okukola bizinensi y'essomero ng'oyise ofunye emitendera egikola ki? Tukimanyi mulimu omuntu omu omulumulu oyinza okugula naye ate obwo gwandibadde bwe butono. Nyina osanga essomero ekizimbe tekirina amangako na pulaani era n'ekirina pulaani oluusi kirina occupational permit. Tiri kizimbe kyonna kyonna kyokkirizibwa kuyingiramu nga tulina occupational permit. Ate bwe kituuka ku masomero gujja bagira kubanga mulimu baana ba ggwanga mulimu bantu abaana abasomeramu sina baana abo bawaka be bakeera okuzaala ate nga n'ababeera babo be bakeera okuzaala wadde ennyumba ya maka ya kusulamu tokkirizibwa gye bakamu mpaka ng'omaze ofuna ki olukusa tetwandisa occupational permit. Nsaba bonna bonna abakola ensonga z'ebyokuzimba wano mu Kasanga Town Council okusookera ddala mwewale nnyo okuteekawo embeera wakati wamwe n'abakozi baffe. Oli ateekawo embeera nti olw'okuba musanyu talina bisaanyizo nti kamuwa akasente ante nkole. Naye nkulwaire gw'owadde ssente akubbye bubbi kubanga tezigenda kubeerawo ppaka. Wakuwa ssente leero ate nkyoyo agenda kukyusibwa olw'awo kawamutute mu ggombolo eddala wa mu Town Council. Gw'onoosasula onookomawa? Tulina gurupu enforcement ezeekuliddeko ssente. Nina abayinginiya, nina abasawo b'ebyobulamu, nina physical planner, nina baani, nina n'abafera abali mu field abagenda mu maaso nga bajja ku bantu ssente. Nsaba buli muntu yenna yenna akola development oba azimba diri nga butereevu na Town Council bwe bakugamba nti tugerekedde miliyoni emu kale oba ogamba nti nnene jangu osabe Town Clerk nti munaye bagerekedde nnyini naye nsaba kukola ki? Bwe kiba nga kisaanidde ne baba bagerekedde nti naye nange nina obuyinza obukola ki obuzongeza. Obuyinza nga bagerekedde nnyini ate nga gwe bakoze ki gwatubbye. So nsaba mwenna mwenna bannakasanga ne Wakiso District okutwaliza awamu twewale okudiringira wakati awo buli oyagala odiringire wakati
kitegezo yonona weka weka go wetta Ronald Dean yakatiza town clerk anompa emitwala 5 kugandi sende za musoro atozi wa dance bulonozi wanze encha siriwo ani agenda ku making a sure go ani omujulizo alibeerawo nti ze sende mitwala 5 nagawa town clerk nkwega idi go achikola uchikola kululuo era okuleka ngo ina receipt ya town council sente zikwate zetu ali mu banka mu Equity twina ba agency banking ya Equity ekuduka weri almost buli wamu zitekeyo yangu ne receipt ku town council of ne license yo of ne receipt ewe ba ya property tax ojifune ewe ba ya plan fees ojifune wezi bo occupational permit zetu basaba yangu ingine ajja kuwa guidance emara chiche weta agiso kufuna occupational permit tochi dealingira wakati yao we watu singiddo okuletera obuchi obuzibu nsaba abo nabo nabaina amasomero agatukiride nadala abali mu mamba taddewo mbao alabata deewo chi neki ekikuteesa abaana b'abanno mu lubaawo olwo gwe tugambye otandika Nursery Primary. Why do you start a Nursery Primary when you can pass a nursery yenyini togisobola? Omuntu awaliriza nursery mwate nyongerako classroom block endala mufune ne P1 P2 P3 oyongerako yaki? Just concentrate on a nursery school. Bulijjo okoma okuvanva mu ki mu bibiina the more operational course songa toyina kisente na busobozi kuyimiriza abasomero eryo nsaba buli muntu yena yenabeere guided town council weri togenda mu kamoli buliwona oyita mu kamoli bagenda kukubbirayo nkulayirira enkya bajja kukukwata era ennyumba yo bajja gimenya oba ennyumba talina plan nze sinze eddagala kati newembeera nze town council sina buyinza bugamba nti n'ennyumba talina plan moreover ate plan olukusolo nze ayinza okuwa exemption y'obutasasula musolo olaba ne bachachi oba omuzikiti ogwagala okuzimbibwa nagwo tukugamba kubisa pulaani newankubadde nga tekugenda kusasula musolo wano naye ate era pulaani erina okukola ki erina okubeerawo abakugu ne bagyekenneenya era ne tusobola ogikola ki ogiyisa ne tukkiriza okuzimba eyo yona ebeera guidance so saagala mutwebumenti oba oliawo mwagala musolo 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 it is purely guidance mena investors tebamanyi ki kyakuzimba tebamanyi ki kyakukola ozenga oli adi ku street eri kamasha azimbye ennyumba ya maka atekako kikomera akizimba mu road reserve so our role is to guide you tulabe ki kyoyina okukola okusobola okubeera nga ozimba ebituufu n'okwewalwa okubbibwa abafera abayitirivu abali mu field. Okay.